abekika ekyobutiko basisinkanye ku butaka bwabwe e Bukalango Kakiri mu wakisa okulaba butya bwe bagenda okutambuzaamu emirimu egy'ekikasaako okukikulaakulanya. Omutaka Ggunju abanjulidde Katikkiro waabwe Omuggya George Ssemugoma agenda okudda mu kifo kya Haji Muhammad Katimbo eyafa. Ab'ekika ky'obutiko nga bakulembeddwamu omukulu w'ekika Ggunju Matia Kawere basisinkanye ku butaka bwabwe Bukalango mu wakiso balabe engeri gye batambuzaamu emirimu gy'ekika. Omutaka Ggunju mu kwogerako eri abazzukulu abasabye okubeera obumu n'asanyukira ab'ekika kino okujjumbira ng'enkuŋŋaana nga bayise okusisinkana. Nsanyukira nnyo olunaku olwaleero olw'okuba nti ab'obutiko babakowodde ne bajjamu. Avumiridde ekyabasika okutunda ng'ettaka n'ebyobugagga by'abagenzi. Abeetundako ebintu ebyabwe ne basanzeewo so nga bandibadde bongerako. Asiimye bannamawulire olw'okwagala ennono zaabwe ate ne bazitunda okuzaagaliza abantu abalala naddala abavubuka. Mu kino tusisinkanye Katikkiro Ssemugoma eyalondeddwa n'abaako byatunnyonnyola by'agenda okukolera ekika ky'obutiko. Ssemugoma nga mbalizi wa bitabo mu minisitule ebyensimbi asoose kutuusa okusasira kwe eri Omutaka Ggunju olw'okufiirwa eyali Katikkiro w'ekika Katimbo n'asiima n'ebirungi bye yakola ku lw'ekika kyabwe. Elimpagi nnene nnyo mu kika kyaffe eky'obutiko era byakoledde ekika byonna tubisiima. Asiimye olw'obwesiga omuteereddwamu n'ategeeza nga bw'agenda okukolera ekika tekuba buli abadde Katikkiro w'ekika kino bingi byakoze. Ogwange gwakuzimbira ku musingi gw'ebirudde ebikoleddwa si kika kipya sinze ensoose bangi ababaddewo era bangi buli omu alina kyagaseeko. Mu ngeri emu gibadde giweza emyaka etaano nga abazzukulu omusiga lya Kiseyeeye mu kika ky'Engo tebalina wasiga ekibadde kireeseewo okukalubizibwa mu ntambuza emirimu gyabwe. Kino kye kiwaliriza abakulu b'ekika ky'Engo nga bakulembeddwamu Omutaka Mutesa Sakeya Ttendo okutuuza Owessiga Omuggya Juma Sinnabulya ng'omukolo gubadde ku kyalo Kawanga mu ssaza ly'e Busujju. Sinnabulya ne Lubuga we babakuutidde okutuukiriza obuvunaanyizibwa obubaweereddwa nga basoosowaza obuwangwa n'okukuza abaana mu nkuza entuufu eweesa Obwakabaka ekitiibwa. Katonda wa bajjajjaffe amukwatizeeko kubanga obuvunaanyizibwa obw'okukulembera si bwangu. Tesasira Keeya ennyamidde olw'abazadde abeesuliddeyo gwa Nnaggamba mu kubangula abaana mu mpisa ez'ennono n'obuwangwa ekiviiriddeko bangi okwonooneka. Kyansonyi nnyo omwana omuganda atasobola kwogera lulimi lwe. Olwo nno buvunaanyizibwa bwaffe okulubaagasa okulwogera okulwandikamu n'okulusoma eyo y'ennono yaffe. Sinnabulya yeeyamye okutuukiriza obuvunaanyizibwa n'okulaba ng'akulaakulanya ekika kye. Kwongera okukuuma ebyaffe ng'Abaganda wami n'ebintu bya nnono kwe kwongera okukumaakuma okuleeta obumu. Kati n'olwekyo tusuubira tugenda kulaba ekyenjawulo ekitabeerangawo buli musajja muwulize musajja wa mpisa ajja kutugatta ate n'okuba obumu. Kizawire Nedison Mutyawe bakusagidde Gray no Mugwanga erya Ukraine President wayo Zelensky ali mu kutalaga mawanga mu mukago ogwa NATO okunoonya obuyambi. Kyokka ono Bungereza emutegeeza nti tegenda kumuwa nnyonyi ennwanyi. Amagye ga Ukraine gongedde okufubutula Abarusha mu bitundu ebibba ku muti nabwo obusungu ne bumalira ku ddwaliro era bana bafiiriddewo.